ekyange njagala kulabula ekigambo ekyange njagala kulabula. My word is a word of warning. Mwaka bwe guba guggwako naddala ekiro ekituyingiza mwaka. When the year is coming to an end, more so the night of crossover into the new year, obulimba bungi obufuluma ate abantu ne batabugoberera. a lot of deceit, ne batabufaako nti obulimba. a lot of deceit is released out and people do not know that it is false. Naddala omuntu bw'agamba nti Mukama ngambye. More so when someone says the Lord has told me Omwaka guno this year, kino kye kigenda okubaawo. this is what will happen. Mbeegayiridde mu linnya lya Mukama. I beseech you in the name of the Lord. Njogera bino okunaaba omusaayi gwammwe. I speak this to wash off your blood. Kasita kifuluma nti Katonda y'ayogedde. The moment it's released out that the Lord has spoken, Nekiteekebwako ekiseera. and it is even given a timeline. Mbeegayiridde mutandike okugoberera ebintu ebyo. But I beseech you to follow such things. Mupime ebiba byogeddwa omwaka nga gutandise. Weigh and measure what is always spoken when the year is beginning. Kirina enjawulo There is a difference n'omuntu bw'ajja nga Stephen Senfuma when someone comes as Stephen Senfuma, ne nkusabira okusinziira ku kye nkwagaliza okulaba omwaka guno. Byanjawulo ne Mukama ayogedde. and I pray for you according to my wish towards you in the year. Those are Ekyo different. nsobola okukikola ku buli muntu I can do that to everyone nga siwulidde kuva eri Katonda without hearing from God. naye nze kye nkwagaliza But what my wish to you ekyo is, si kye njogerako. that is not what I'm talking about. Ekyo ne bwe nkyogera omwaka guno fumbirwa azaala balongo emirundi esatu, ekyo abeera nze eriggwe. It is okay. If I proclaim that in this year and I say, get married, give birth to twins, that is myself and it has no problem. Ekyo si kye njogerako. That is not what I'm meaning. Njogera ku Mukama ngambye. Ako ka Mukama ngambye, ekigambo ekyo Mukama ngambye omwaka guno, ekyo kye njogerako. I am talking about this statement that the Lord has told me, the Lord has told me this. Mwawudde bye njogerako? Have you heard what I'm talking about? Kati abalokole abasinga obungi So many born agains, tebagoberera bigambo ebyo bya Mukama ngambye. they do not follow up those words of God has told me. Tebabifaako. They are not mindful of them. Mwaka ne guggwako And the year comes to an bye end. babagamba nga tebabirabye, They haven't seen what they were told. ne bakomawo kuguddako nga baguyingira, And they come back to the following year as they ne cross over. babagamba ekintu ekirala, They are told another thing. ne bakomawo oguddako, And they come back in the following ne year. babagamba ekirala. They are given another one. Basajja batu ne bakazi batu And these ladies and gentlemen, nga tebazuukuka nga kwebuuza naye they have never woken up to question themselves. Katonda yaba yayogedde ebyaddala oba. Is this true from God or something else? Ekiro ky'olwaleero neewaza okwogera ekigambo kyonna. Then in the night I avoided speaking out anything. Mu kitabo kya Bassekabaka ekisooka 22 In 1 Kings chapter 22, olunyiriri olusooka verse 1, waliwo ekyaliwo. something happened. Kabaka wa Yuda, The king of Judah, wa Isirayiri Israel, n'owa Isirayiri and the one of Israel, nga bagenda ku lutalo. they went for battle. Baali bagenda nga tebasobola kgenda paka nga beebuuzizza ku Mukama okuyita mu bannabbi. Before going for the battle, they had to inquire of the Lord through the prophets. Wulira kye njagalawo. Listen to what I love there. Bannabbi abaaliwo mu ggwanga The prophets present in the nation, baali 400. they were 4,000. Buli omu ndaga engalo zo kasita teri kibiina kyalaze engalo nnya, kati bino si bya bufuzi. Show me 4 of your fingers. Bannabbi 10,000, 4,000 prophets. kale tubayite ba pastors 10,000,
We can call them 4,000 pastors. bayita abatume 1,000. Call them apostles, 4,000 of them. Okusinziira ku ndowooza yo n'endabayo nga nagambye mbalira abasumba 400 by'omanyi oyinza okutuuyana. According to your appearance and your mindset, when I tell you to count for me 4,000 pastors, you may sweat. Bonna ne bajja. They all came. Boogera mirembe mirembe. And they were all proclaiming peace, peace. Obuwanguzi bwammwe. Victory is yours. Mugende ku lutalo obuwanguzi bwammwe. Go for the battle, the victory is yours. Katonda ali wamu nammwe. The Lord is with you. Munyambeko bannabbi 4,000. 4,000 prophets. Nga boogera ebigambo bya buwanguzi. And they were speaking words of victory. Kabaka omu bannabbi bonna buli yamalanga okulagula nga bamuwa emmere ng'alya. Every prophet, after prophesying, he or she would be given food to eat. Ate buli omu yayinanga okulinda munne. And they all had to wait for the other. Munyambeko bannabbi 4,000. 4,000 prophets. Kyenjagala kituule. I want that to sit in you. Pastors 4,000. 4,000 pastors. Omu ku bo n'abiteekamu n'obukodyo. And even one played some gimmicks Ye bwe yali alagula. while prophesying. N'ateekako n'amayembe. Even put the horns. N'agezesa kabaka nga wagamba And even did the gimmicks while prophesying. yalagulanga ayogera. He would prophesy while speaking, Bw'atomera. while confronting and Bw'atyo bw'ayogera attacking. Mukama. Thus says the Nga Lord. bw'olaba ntomedde. Bw'otyo Just bw'ogenda as you okutomera. see me hitting here and Abasuuli. here. Bannabbi 10,000 4,000 prophets. nga babitaddemu n'obukodyo. And they even added gimmicks into what they were doing. Ow'ebina mu omu And then the one of 4,001, teyaliiwo. he wasn't there. Kabaka omu n'abuuza. And one king asked, Naye bannabbi bonna baweddeyo. are all the prophets done? Ng'awulira mesegi nnungi mu matu naye tetuula mu mutima. He felt the message was so sweet to the ears, but it wasn't dwelling in the heart. Bamugamba bwe bati. And this is what they told him. Esigaddeyo nabbi omu. There is one more prophet remaining. Erinnya lye bamuyita Mikaaya. His name is Micah. Naye simwagala. But I don't like him. Tayogera biwooma. He doesn't speak sweet things. Kabaka n'agamba munne n'oyo bamuyite. And the king said, call upon him as well. Bagenda okuyita Mikaaya. When Micah was called, Eyamuyita yamugamba the one who called him told him, bannabbi bonna 4,000 all the 4,000 prophets, balagulidde mu layini bw'eti. this is what they prophesied. Naawe bw'oba olagula. If you're also Awo prophesying, oba oyita awo. that is what you ought to follow. Kiga yamuwa ekyokulagula. He gave him what to prophesy. Osanga bamumenyera ne bannabbi gundi alagudde ne gundi ayogedde gundi alagudde ne. Maybe they even informed him of the prophets who had prophesied. Singa obadde wakumenya mannya g'abasumba Pastor Sefuma ayogedde Pastor gundi ayogedde abalala sijja boogerako. If you were to mention names of the Indako. pastors, Kanjogere ku baffe bemmanyi. Pastor Sefuma alagudde. Kadato bivuddemu. Pastor Sefuma has prophesied. Dokita naye alagudde bw'ati. Even Doctor has prophesied this. Semakulu ow'emukono alagudde bw'ati. Semakulu of Mukono has prophesied this. Ate ye Bone Musoke ataddeko n'amayembe. And even Bonem Soke has put on the horns. Ate ye Mukuye alagudde bw'ati. And even Mukuye has prophesied this. Abalala ab'amakanisa amalala kambaleke. Let me leave aside the others from the other churches. Teebereza omuntu azze okukuyita Just imagine someone who is calling upon you. n'akumenyera bannabbi abasoose okulagula ne bye balagudde. And he first lets you know the prophecies of the first prophets. Abaakuwanguzi ya mu kamwa tokyusaamu nawe eragulira mu layini bw'etyo. That is a verbal corruption that do not change. Follow this as well. Mikaaya Micah, ne bamuleeta.
He was brought. bannabbi abalala bali mu kulya mmere The other prophets were eating food. agenda okutuuka nga ne bw'obatunulako obutunuzi bw'oti bakkuba entiisa. When he reached there, even just looking at them would scare you. Ne bamubuuza Mikaaya, Mukama atugamba ki? And they asked him, Micah, what is the Lord telling us? Tugende ku lutalo buwanguzi bwaffe. Should we go for the battle? Is victory ours? Kusinza ku maaso olw'okuba baali bamutunuulidde nga bwe muntunuulidde. Just as you are looking at me, they were looking at him like that. N'agamba mugende Mukama ali wamu nammwe. And then he said, it's okay, you go, the Lord is with you. Kabaka n'amuzaamu amaanyi. And the king encouraged him. Mikaaya tubulire Mukama kiki atugamba. Micah, tell us what the Lord is saying. Yamanya nti olw'okuba ye nnabbi asembayo okwogera. He knew that since this was the last prophet to prophesy, Ate by'ayogera biringa ebikontana n'ebya banne. and whatever he speaks seems to be contradictory to the others, Yamanya nti agenda kufuna obuzibu. he knew that trouble would befall him. Naye n'agamba kasita oludda onsabe njogere mazima. Then he said that since you've requested me to speak the truth, Mazima ge gano. this is the truth. Nalabye Isirayiri ng'esaasaanye. I saw Israel scattered. Naawe kabaka nakulabye bakubye akasaale. Even you, the king, I saw you being pierced by an arrow. Nabbi oli yakozesa amayembe. That prophet who used the horns, Alabika yali mwangu. it seems he was easy. N'asituka. And then he stood up N'amuwa eminwe gy'empi. and he slapped him. Minwe lwaki ako kaleseeyo? He gave him bunches of slaps. He slapped him. Oyogera otya ebikontana n'ebyaffe? How do you speak what is contradictory to Katonda us? yatuyiseeko ludda wajja ewuwo okusinziira bw'ofaanana. How did the Lord bypass us and come to you the way you look like? Kabaka ono yali tamwagala n'agamba olabye bye nagambye oyo by'ayogera oyo. And Siba muteeke mu kkomera. And the king who never loved him said, you see what he is speaking? Let us get captive of him and take him into prison. Ne bamusiba He was imprisoned. ne bamutwala mu kkomera. He was taken to the prison. Bakabaka ne basimbula okugenda ku lutalo. And then they set off the kings to go for the battle. Baba bagenze ku lutalo. When they had gone for the battle, Abalabe baabwe ne babazinda. their enemies confronted them. Baakuba kabaka akasaale. The king was pierced by an arrow. N'ayatula. Ono yali akyayira ddala obunnabbi obwo butawoomawoma. The one who hated that kind of prophecy that wasn't sweet, and he confessed. Akasaale kankutte. The arrow pierced him to death. Mukyuse eggaali. Changed the chariots. Omusaayi gwakulukuta. The blood was flowing. Aba ayingira ekibuga kye. While entering the city, N'afa. he died. Ku bannabbi 400 Of the 4,000 prophets, nga baayogedde mirembe. when they had proclaimed peace, Nabbi omu yayogera ebitawooma bye byali bituufu. one prophet who prophesied things that weren't sweet was the true prophet. Ekyandikwa kino kyazze eggulo. This scripture came yesterday. Byonna bye nabadde naalyagadde nnyimirire njogere ne mpulira nga sigenda byogera. And whatever I had felt like speaking out, I felt compelled not to speak. Nabaddewo mu kusaba. I was there for the prayer Naye session. omwaka bwe gwayingidde. When we entered into the new year, Nasabyeko paka ku ssaawa 7:8. I prayed up to around 1:32 Ne mbaawo a.m. nga sirina kye njogedde ne ngenda ne neebaka. I left my not speaking anything and went to rest. Saagala kubeera mu luyoogaano lw'okuba nti abasumba bonna bali mu kulagula. I don't want to be in the chaos of all pastors prophesying. Amiina. Amen. Okulabula kwe kuno. The warning is there. Okulabula kwe kuno. This is the warning. Funawo okuwandiika. Note it down somewhere. Okusinza ku Yoweeri essuula eyo ffenna gye tumanyi. According to Joel, that chapter that we all know, Essuula eno eya Yoweeri 2:23. Joel 2:23, Katonda amanyi okwogera nga gamusanyuse Sayuuni.
kusanyukemu abaana ba Sayoni. The Lord speaks, saying, Rejoice, be glad, O people of Zion. Essuula eno This chapter, mwe musangibwa ebiwuka obuwuka obuli emyaka. this is where we find the insects that do eat the years. Kati mpandiikira kano. So write this down for me. Njagala ozibuke amaaso okuva leero. I want your eyes to be opened from today. Eriyo ebiwuka They are insects nga byo birya myaka. that consume years. Eriyo ebiwuka They are insects mu buli mwaka in every year nga bisobola okukulyako. when they can eat it. Abalokole balungi mu kkuba enduulu ng'omwaka gutandika. Born agains are very good at making alarms when the year is beginning. Balungi mu kuwogana ng'omwaka gutandika. They are very good in making noise at the beginning of the year. Ne batagema biwuka ebirya emyaka. And they fail to immunize the insects that consume years. Nkulabula ku biwuka ebirya emyaka. I am warning you of the insects that consume years. Ebiwuka ebirya emyaka. The insects that consume years, Obwakyaka obulya omwaka. the cacaworm that eats the years, Tebufaayo bw'oba owoggana. they are not mindful of your noise. Bw'otobufuuyira, If you do not spray them, bw'otobwetegekera, if you don't prepare for them, bw'otobuggulako lutalo, if you don't wage war against them, tebufa ku bweyamu bw'okoze. they are not mindful of the vows and pledges you've Obudde made. bugenza okukya ng'ensi n'ensi abaana ba Katonda bakoze obweyamu. By morning, the entire world, the children of God, had made vows and pledges. Kabe kasinge naawe ekiro wabukoze. Could be you also did the same in the night. Okukola obweyamu n'okuzza obujja endagaano yo ne Katonda si kibi. Making pledges and vows and renewing your covenant with God isn't bad. Naye njagala kugamba, But I would like to tell you, kwata dduumu ow'omwoyo, get the spiritual doom. kwata eddagala eritta ebiwuka eby'omwoyo. Get the drugs to kill the parasites that are spiritual. Osokotte ebiwuka ebirya omwaka. And you first kill the insects or parasites that eat the year. Bw'otobitta, If you do not kill them, kale bw'otobimanya, if you do not know them, byetegese naguno omwaka ogukulyako. they are ready even to consume this year. Balayo emyaka 3 emabega. Count 3 years back, Olabe obweyamu bw'ozzenga okola buli mwaka nga gutandika. and you see the vows you've made every beginning of year. Olabe okumalirira kw'obadde ng'oteeka muno ogamba maliridde ku mulundi guno. And you consider the determination you've been putting in, saying, I am determined this time. Mu by'omwoyo In the spiritual n'ebyomubiri, and the physical eby'empisa, character. ebyo byonna gwe bitunuulire. Consider all of them. Tutera bwe tutaddiringa na biwuka bino, If we do not deal with these insects, ne ku mwaka guno biwoominze nate. even this year they are ready and warming up. Ulirayo kano. Listen to this. Omwaka mupya eri ggwe, eri Katonda si mupya. The year is new to you, but to God it isn't. Bayibuli egambye mu Zabbuli 139 The Bible says in Psalm 139, olunyiriri olwo olw'ekkumi verse 12, okukka wansi, and the verses that follow. omusana n'ekizikiza oba ekizikiza kyakanga omusana mu maaso ge. That darkness is as bright as light before him. Ye Zabbuli 139 That is Psalm 139 kuva ku nyulo 12 okukka wansi. from verse 12. Enzikiza Darkness eyakanga omusana mu maaso ge. is bright like the sun before him. Kati enzikiza eba nzikiza gye tuli so si eri Katonda. So darkness is darkness to us, but not to God. N'ekye tuyita omwaka
And even what we call a year, mwaka gy'oli, it is a year to you, kipya gy'oli. new to you, Eri Katonda si kipya. but to God it's not new. Yateekerawo ekyo He placed that for us tufune akaseera we tuddiza obujja endowooza zaffe tuzze obujja enkolagana yaffe naye. He put that for us so that we get a time to renew our minds and our relationship with God. Katonda agambye The Lord has said, ndibaddiza emyaka akawuka kigaalya that I will return to you the years that were eaten by the locusts. kitegeeza eriyo ebiwuka ebiri emyaka. That means that there are insects that eat the years. Nja kukusaba I beseech you, totunuulira butunuulizi mwaka bwe gugenda, do not just look at how the year is moving, teeka maaso ku biwuka ebyo ebiri omwaka. but focus on those insects that consume the year. Nsanyukira nnyo abatayagala kuzaala. I am delighted by those who don't want to give birth. Okwegatta nga bakwagala ebyokuzaala nga ebyo binaakivaamu nga byo tebabyagala. They desire to have sex, but they do not want the outcome of sex. That's why tulinawo methods ezigema okuzaala. That's why there are birth control methods. Buli nsigo eyalibadde ejja eveemu omwana bagitta ekyali nto nga tennaba kufuna mukisa ogwo. Every seed that comes and a child would have come out of it is killed very fast. Buli nsigo eyalibaddemu omwana baagisalira amagezi. Every seed that would have a child, they have devised means. Tulinayo n'amakerenda leero. Today we even have tablets or pills. Abaana abawala ge basinga okukozesa bali ku campus n'ebifo ebyenjawulo. The students at the university and other places use them so much. Mukolo bagwagala ogw'okwegatta. They love the act of sex, Ebinaaguvaamu tebabyagala. but they do not want the outcome thereof. Waaviira mu kwegatta ekkerenda n'alimira ne litta ekyo ekibadde kize. After having sex, they swallow the pills, and immediately what has come is killed. Bakusigala nga bakukumye figa ng'abatabigattangako. And they remain shaped like those who have never had sex Bwe before. kibeera ng'eriyo amakerenda agatta ensigo ezo, So if there are pills that kill those seeds, kwate ekyo tukizze ku by'omwoyo. let us consider that on the spiritual Buli side. nnaku omirengayo ekkerenda limu eritta ekiwuka ekyo. That every day you swallow one tablet to kill that insect. Badde nsuubira amina naye mulina masiki kambasaasire. I expected an amen, but because you have masks, let me Buli have lunaku masks on you. lw'otuukamu Every day you get into, noonya ekiwuka ekibadde kize look for the insect that has come mira ekkerenda. and swallow the tablet. Tubittire ku peesa eyo. Let us kill them at that pace. Tunaagenda okuyita mu mwaka, By the time we get through the year, tujja kulaba ebibala by'omwaka nga bivuddeyo. we shall behold the fruit of the year. Zabbuli 65:11. Psalm 65 verse 11. Katonda asuubiza, The Lord is oba promising, omuwandiisi wa Zabbuli eno asuubiza. or the psalmist promises, Katonda ateeka engule ku that mwaka. the Lord crowns the year. Katonda ateeka engule ku mwaka. The Lord crowns the year. Katonda yali agadde omwaka gwo gubeere gwa kitiibwa. The Lord desires you to have a glorious Katonda year. yali agadde omwaka gwo gubeere gwa bibala. The Lord desires you to have a fruitful year. Teguyina we gusobola kubeera gwa bibala There is no way it can be fruitful paka ng'oddirinze n'obuwuka obugulya. until you deal with the insects that eat it. Leero abalimi Today, the farmers, abalima ennimiro zonna, those who cultivate all the gardens, byonna ebirimibwa all the things planted, kiri ku likodi, it is on record. balima bafuuyira. They do farming while spraying Buli kirime pesticides. kati bakifuuyira. They spray everything. Buli kirime kirinayo obuwuka obukirya. Every plant has pests that attack it. Bwe kibeera ng'eyo levu gye tuliko, So if that is the level at which we are, ng'ebirime tufuuyira bifuuyiro okusobola obbikuza obbiggyako ekibala. when we spray the plants for us to harvest fruits from them, Awaka we tusula tulinawo vakedo omulungi.
At home where we reside, we have an avocado that is akuwa good. kivakkedo ekinene bwe kiti. It gives you a very big avocado. Naye twamala emyaka nga tetusobola kulyako wadde kivakkedo n'ekimu. But we spent years without picking any avocado Ng'abala from it. nnyo. It would bear so many Naye avocados. ng'eriyo ebiwuka ebiyigganya vakkedo. But when there were pests that were against it, Ne kikula ne kigejja. it grows very big. Kigenda okuwanuka kigwe ku ttaka nga kiri mu nvunyu. But when it comes to the ground, it is full of maggots. Naleeta abalimi abatusingako. I brought those who are specialists in agriculture, Bagamba tulinnye ku muti tugufuuyire gwonna. and they told us to climb up on the tree and spray the whole Era ne tree. bakola ekintu kye kimu. And they did the Ne same. bagufuuyira. The tree was sprayed. Ekiseera ekyaddako And then the next time, twasobola okulya ku vakkedo. we were able to eat avocado mbasaba. from it. I'm beseeching you. Nga bwe tuli mu mwezi ogusooka Since we are in the first month, ogw'omwaka guno, the first month of this year, amaanyi gaffe tugateeke ku kufuuyira obuwuka obulya emyaka. let us put all our strength on spraying the insects that consume the yam. Nadde ngezaako birowoozaako buwuka ki obwo obulya emyaka. I was trying to think about the insects that consume the yam. Njabawaayo butono tumalirize tusabe. I'll give you a few of them, then we conclude and pray. Kawuka akasooka The first one, kwe kumanya ekyokukola n'otokikola. knowing what you ought to do and you fail to do it. Kwata bomba, Get the sprayer, kwata eddagala, get the pesticide, ofuuyire ekiwuka ekyo. and you spray that insect. Okumanya ekyokukola n'otokikola. Knowing what to do and you do not do it. Kwata ebbomba, Get the sprayer, weekuŋŋaanye. gather up yourself, Okumanya ekyokukola n'otokikola. for you to know what you're meant to do and you don't. Oba weetisse lugezigezi. It is just carrying that kind of wiseacring. Lugezigezi. Wiseacring. Omanye ebintu naye tobifaanana. You know things, but you are not like them. Jjukira olunaku olumu nabagamba. I remember one day I told you, Okumanya kisaawe kikulu. knowledge is an important field. Kisaawe. It is a field. Bw'eba tre nnungi nnyo. If it is a trait, it is a very good one. Mu kumanya mwe tujja obusiru, mu kumanya mwe tujja amagezi. In knowledge, we get either wisdom or foolishness. Era nzijukira nabagamba, And I remember telling you, abawala 10, 5 nga basiru, 5 nga bagezi, the 10 virgins, 5 of them wise and 5 were foolish. mubajjukira? Do you remember them? Munzire mubajjukira? Do you remember them? 5 The 5, bagezi, they were wise. 5 The 5, foolish. ebyageziwaza abagezigezi abawala What made the wise ones to be wise bye byasiriwaza abaasiriwala. is what made the others foolish. Mmere y'emu, The same food. abamu ng'ebageziwaza, It makes others wise, abalala nga bwe bamala okufuna okumanya and others, after receiving the knowledge, nga basiriwala. they become foolish. Saavisi y'emu, The same service. abamu bwe babeera mu saaviisi When some are in the service, nga bageziwala, they are becoming abala mu wise, saaviisi and the others in the service are becoming nga foolish. basiriwala. Becoming foolish. Wulira akabuuzo akaluma. Listen to the hurting question. Bwe kibeera nga saaviisi zaali ze zimu ezaageziwaza abagezi ne zisiriwaza abasiru, mu saaviisi y'olwaleero wazze osiriwale oba ogeziwale. If the same services made the wise ones wise and the foolish ones became foolish, in today's service, have you come to become
more wise or to become more foolish? okugeziwala kyeki? What is becoming wise? Manya, kola. To know and you act accordingly. Okusiriwala kyeki? What is foolishness? Manya, tokola. To know and you fail to act Kateebereza accordingly. enkumi n'enkumi ezasuze mu kusaba nga zagenze kunonayo magezi n'enkumi z'abantu nga zo zagenze kusiriwala ekiro ky'olwaleero ekikeeseza olwaleero. So imagine thousands of people that spent the night in prayer, and some went to become wise while others were becoming foolish. Isaaya 58 onyola okubiri. Isaiah 58 verse 2. Isaaya 58 onyola wakubiri atugamba, Isaiah 58 verse 2 tells us, abantu bange basanyukira ebiragiro byange ebipya. my people are delighted by my new commands. Basanyukira okumanya. They are delighted by the knowledge. Basanyukira okumanya amakubo gange. They are delighted in knowing my ways. Era baagala nnyo nnyongera okwogerako nabo. And they desire that I speak more with them. Baagala nnyo ebipya. They love new things very Amakulu much. gaakyo The meaning is, naye n'ebikadde tebabikolanga. they have never done the past. Mu conference mwe twabadde, The conference where we've been, omwana omuwala gwe bayita Favor Senfuma yabuulidde. while this lady called Favor Senfuma was preaching, Agamba nti abasinga obungi baagala nnyo Katonda ayogereko nabo ebipya, ne Katonda ababanja bikadde bye yayogera nabo. that very many people desire that the Lord speaks new things to them, yet the Lord requires of them the past things He has always told them. Abasomesa kiri ku likodi. The teachers, it is on record, Tebatera nnyo kwagala kuyisa buyisa mwana ng'ebintu abigudde. they do not want to promote a child when they have failed. Bwe kiri, Is that true? ate Katonda asingawo nnyo. And God exceeds that. Tayagala omusabe bipya. He doesn't want you to ask of new things Ebikadde tobikolangako. when you have never done the old things. Okusinziira kumanya kw'olina okw'obulamu obw'omubiri n'obw'omwoyo. According to the knowledge you have of the spiritual and physical life, Teweetaaga kintu kipya kyonna. you do not require anything new. Weetaaga kuzuukukira ebyo ebikadde You need to wake up to the past things obiteeke mu nkola. and you put them into Bw'oneeteeka practice. ebyo mu nkola, If you put those into practice, ojja kuba weegemye. you would have immunized yourself. Gamba nkiwulidde ekyo. Say, I have heard that. Ekirala, kawandiike kano. Note down this. Teriiyo mwaka gugenda kujjanga mwangu. There is no year that will come when it is simple or easy. Tekiriiyo. It is not there. Yesu agambye, Jesus has mu said nsi mulimu okubonaabona n'ennaku. that the world is full of trouble and sorrow. Mugume bugumi kubanga nze mpangudde ensi. But he says, take heart because I have overcome the world. Mulokokere mu mulembe ogwakyama. Be saved in this perverse Katosuubira generation. nti olw'essala zo gugenda kutereera. So do not think that your prayers will make it upright. Manya amazima ge gaba gakufuula ow'eddembe. Know the truth, and the truth shall set you free. Ensi egenda genda ng'eyita mu mayengo agatiisa, jjengo ku jjengo, mubamu akava mu lino ne mugwa mu ddala, ate buli eriddako liba ggumu, ddene, lizitowa n'okusinga eryali libaddewo. The earth will go through different waves, and every wave is stronger than the other, and it is very hard, more complicated than any that has ever existed. Weetaaga n'oddamu n'osoma Matayo 24. You need to read Matthew 24 again. Essuula eyo yonna Yesu talina walagira nti ensi egenda kuddamu ebeere n'emirembe. There is nowhere in that chapter when Jesus says that the earth will be peaceful again. Muliwulira entalo n'ettutumu ly'entalo. You will hear of wars and also Ebikankano n'enjala. the storms and also the Yesu hunger. yayogera ku bintu ebigenda ogenda nga biddiringana paka ensi eno lw'egenda okuzingibwako. Jesus was echoing the things that will come and happen continuously until the earth is rolled away. Kigambibwa nga
akasirimu nako bakola kakole. It is said that even the HIV virus was just manufactured. Mwakiwulirako banene? Have you heard of that? Munzizemu amaanyi. Encourage me. Ne bakaliriizinga. And it was released out. BNC. It has stricken the earth. Abafudde bafudde. Those who have died have done so. Era nako ne bakasalira amagezi. And they also devised means. Bwe tukamanyidde tambule nako. When we got used to it and we can walk with Leero it. tulina ku level. Today we reach a level Nti abasirimu basobola okufumbiriganwa n'okuzaala ne bazaala ng'ate omwana tayina. Tolaba nga tekakyatutiisa. that HIV positive couples can get married, they give birth to a child who is HIV negative. Kafuuka kaganda kaffe mu mibiri gyaffe. So it is like it is related to us in our bodies. Ndabyeko ku booluganda abeewasa ng'omu mulamu omulala akalina anaganze gwe njagala yoyo gwe ntwala. I have seen of brethren who marry each other when one is positive and another is negative, and they say she or he is the one I love. Twasooka ne tubiteekamu olugezigezi ng'ekkanisa ng'abasumba. We first put some strength there as pastors and we were Etusimbe kuli wise. ffe wano tetugatta omu nga mulwadde omulala nga mulamu ffe wano tetubagatta. And we said here we cannot wed you when one is negative and another one is positive. Nga mpimidde ku bwabuntu bwange. When I am weighing that, considering my humanity, Nsobola okuwaayo omwana wange yenna ku benzaala naye nga mulamu afumbirwe omuntu omulwadde. can I give in any of my daughters or sons to get married to someone who is HIV positive? Tugenda ne twebuuza mu mateeka g'ebyobufumbo. We went and inquired concerning the laws of Ne marriage. batugamba omuntu bw'aba ng'ali waggulu wa myaka 18 akola okusalawo kwe mubagatte kati okuva olwo tubalijja. And we were told that as long as someone is above 18 years and they can make their decision, from that day we do wed them. Kino kye tukola bw'obeera ng'omu mulwadde omulala mulamu. This is what we do when one is positive and another is negative. Tuyita abeewammwe mwembi. We call your relatives at home, Naffe both of you, ng'ekkanisa nga weetuli. when even the church is Ne present. tubagamba kino kye kigenda mu maaso. And we tell them this is what is going on. Nammwe abazadde temulina lukusa gaana baana bano. Even you, the parents, have no authority to deny them this Naye ffe right. paati yaffe tugikoze. But we've done our part. Mukitegedde? Have you understood? Ekkanisa nebeera nga bategedde yakimanya tegasse bagatte. And even the church is aware of it. They have not just joined them together. Okuva awo And from henceforth, bafumbiriganwa. they get married. HIV yafuuka kitundutundu kati kuffe. So HIV is part and parcel of us. Tubadde tukyali awo While still there, ne balungayo akalunga akalala. they have brought another ingredient. Mumbulire erinnya lyako. And what is the name? Ffenna ne tuteekayo. And we all took off. Musooke mwekweke mu mayumba ne twekweka. First hide in the houses, we all hid. Ne tugenza okulaba ne twekweka ko keeyongera. But we've considered that even if we are still hiding, it is just multiplying. Tugamba tujja nno kufiira bwerere enjala. And we see that we are going to die for hunger for no reason. Muggyeeyo obwenyi Bring out your faces. tulabe engeri gye tutambula nako. And we see how we can live with it. Mwambale masiki ffenna katuziina. Wear your masks. Now we all have them. Muteekako akako. Everyone put on your mask. Ngambye teekako. Put on your mask. Katukyali ku level eno kuba kakyali kapya. So we are still on this level because it is still new. Kano akawuka kajooga. This virus can Musumba Sekabuga familiarize. yatugambye Pastor Sekabuga told us emmotoka z'abasumba kati zitambuliramu mwenge. the pastor's cars now carry ethanol, Nguuli. alcohol. Tebereza pasita bw'anaaba enguuli. Just imagine how a pastor is washing hands with alcohol. Tukyanoonya engeri gye tuba tutandika kafuuka ekitundutundu kuffe. We are still devising means of how it becomes part and parcel of us. Ekiseera kigenda kudda A time will come nga nakano tukaggyeeko when we've also taken off this nga nako tukaaniriza mu butongole tutambule nako. and we've officially welcomed it that we may walk with it. Tubadde tukyali awo. While still there, Bagamba lwaki Afirika yo tefa nnyo? they said, why are Africans not dying in large Ng'eriyo numbers? akalala akeeyubudde ate ko kakambwe katira mu nnaku nnya zokka zokka. That there is another one from the UK and it is very tough. It kills in only 4 days. Kambalabule.
Let me warn you. ebyo ebimalamu amaanyi bikyajja, tukyali ku ntandikwa ya kintu. Those discouraging things are still coming. We are just at the beginning of this. Naye ekkanisa ejja kubaawo. But the church will remain. Katotya. Do not be afraid. Tojja kufa. You will not die. Kyokka essaawa y'okufa bw'erituuka ojja kufa. And when your time to die comes, you will die. Ye lwaki tutambuza maaso? Tambuza amaaso bw'oti. Just move around your eyes. Tambuza amaaso obadde otya? Move around your eyes. Obeere n'ekibuuzo kino. And also have this question. Nga bwe tutudde wano, The way we are sitting here, ani anaatusooka okufa? who will be the first to die? Funayo gw'oyiikiriza nti wuuyo. Look at someone and say that you. Naye nga bwe tutudde wano, But as we are sitting here, kijja kuba kya magero nnyo it will be a great miracle ffenna okumalako omwaka. for us all to complete the year. Kijja kuba kya magero nnyo. It will be a great Si miracle. gwe wasookera mu bulamu. You are not the first to be in life. Nakasindi yatuulanga wa? Where Awo, did Nakasinde oba awo. sit? Either here or there. Nakasinde. Nakasinde. Vicky. And then Vicky. Semuju. Semuju. Ani omulala? Who else? Ani? Betty Businje. Businje. Mukulu w'abakebezi wano yali. Businje, the chief usher. Ani omulala? Olaba bwe bamala okufa bwe tubeerabirira ddala. Do you see Naawe after tujja kwerabira bw'onoofa amangu. after they have died, we forget them very fast. Even you, when you die, we shall forget Kiri you. mu Bayibuli omuntu bw'afa nga beerabira. It is biblical that when someone dies, they are forgotten. Kati njagala kukulabula nga mmaliriza. I want to warn you while concluding. Ebyaliwo Whatever was there bye bigenda okubeera ne mu mwaka guno. is what will also be in this year. Kufa, Death, kuwasa, marrying, kuzaala, giving birth, kulaakulana. prosperity. Abamu buli omu agwa mu kike. So everyone falls in their own category. Ekimu ku bisembayo One of the last things ky'ekitabo ky'Omubuulizi essula ya 11. is the book of Ecclesiastes, chapter 11. Ebiwuka tujja bikwatako mpola mpola. We shall handle the insects and pests. Kiwuka ki ekirya emyaka? Which insect consumes the year? Kwe kumanya eby'okukola eby'obwakatonda. Is to know the divine things you ought to do N'otobikola. and you fail to act Mubuulizi accordingly. 11 Ecclesiastes chapter 11, olunyiri lwa 5. verse 5. Nga bw'otomanyi kkubo lya mpewo bwe liri, newankubadde amagumba bwe gakulira mu lubuto lw'oyo ali olubuto, ssebo kendeezaako ku gundi eno. Era bw'otyo bw'otomanyi mulimu gwa Katonda akola byonna. As you do not know the path of the wind, or how the body is formed in the mother's womb, so you cannot understand the work of God, the maker of all things. Olw'omukaaga ne lukuwa ekyokkola. And verse 6 gives you what to do. Kubanga tomanyi bwe binaabeera, Because you do not know how things will be. nga bwe tutamanyi kkubo lya mpewo, tetumanyi magumba gakulira gatya mu lubuto. Just as you do not know the path of the wind and how the bones are formed in the womb, Bwe tutyo bwe tutamanyidde ddala bulamba bwa mulimu gwa Katonda gw'agenda okukola mu mwaka guno. that is how we do not know the fullness of the work of God to be done in this year. Olw'omukaaga ne lukugamba, And verse 6 tells you gwe ng'akkiriza mu Katonda, that you, a believer in God, nga tomanyidde ddala bulamba bwa mwaka gunaafaanana gutya. when you do not know the fullness of the year, how it will Ku be. makya siga ensigo zo, In the morning, sow your seed. tuntu siga, kawungeezi siga, In the afternoon and in the evening, tomanye lwegenda okumeruka. you do not know which seed Kano will kabonero ka sprout. kola by'oteekeddwa okukola mangu. That is a sign that you ought to do everything you're supposed to do hurriedly. Maliza mbalabula, I conclude while warning you, teeka mu nkola by'omanyi.
put into action what you know. Principles tebazisabira. The principles aren't prayed for. Principles bakola nkole. They are acted out. Bw'obanga oyagala okukulaakulana kawandiike mu bulamu obw'omwoyo. Note down this: if you want to prosper in your spiritual life, Noonya principles z'ebyomwoyo ozikoleko. look for the spiritual principles and work on them. Pastor Senfuma njagala kubeera nga ggwe tebaagala kyagale bakolerera kikolere. Pastor Senfuma, I want to be like you. They don't just desire it, but they work for it. Ate tebakikolerera lunaku lumu. And it's not worked for in a day. Bw'oba oyagala okukulaakulana mu bulamu obw'omubiri, If you want to prosper in your physical life, gwe noonya wa woolya w'oyagala. look for where you feel you desire Noonya principles za sayidi eyo. and seek the principles of that side, Tandika ozikolako. and you begin working on them. Makya zikoleko. In the morning, work on them. Tuntu zikoleko. In the afternoon, work on them. Kawungezi zikoleko. Likewise, in the evening. Tomanyi eruwa egenda okumeruka. You do not know which one will sprout. Ndowooza I think tebe paati y'okulabula gye nsobodde okuwa olwaleero. that is the portion of warning I've been able to give you today. Bwe ziba ng'engalo zange zinnyaniriza mu mwaka nzeeyanzizza, bwe ziba za Yesu tukube yeesimbako awo. Bameka bali agadde okukulaakulana ku sayidi y'obulamu obw'omwoyo? How many would like to prosper on the side of the spiritual life? Kikolerere. Work for it. Yongeza ku services eweewa. Increase the number of services you give to yourself. Bameka bali agadde okukolerera okulaakulana ku lw'obulamu bwabwe obw'omubiri? How many desire to prosper in their physical life? Buli ssente gy'okwatako okuva kati Every shilling you touch from today, gitememu emirundi esatu. divide it into 3 categories. Emirundi esatu. 3 categories. Ky'omwoyo omutukuvu yakiŋŋamba The Holy Spirit told me that, ne nkigezesa. and I have tested it. Kikola. It works. Gyako ssente Pick a portion of money ezidde eri Katonda wo. that is to be returned to your God. Gyako ssente. Pick money Katonda abeere kitundutundu ku ssente zo. that God is part of your money. Z'onoowayo toziyiiza wano, tozirowoolezaako wano. What you're to give, you don't think about it from here. Ku buli ssente ejja mu ngalo zo bwe pa! Every money that comes into your hands, Ekirowoozo kikuyitemu kuliko eza Katonda wange. that thought should pass through you that there is a portion for my God. Kubanga yakuwadde obulamu, Because He has given you life, ebiseera ozannyira mu biseera bye, you're just playing in His time. amaanyi oli ku maanyi ge. His strength is from Him. Singa yali akusasuza nga bwe batusasuza biru z'amasannyalaze, gwe walibadde wava dda mu bulamu. If He would make us pay as we pay for electricity bills, how would you be there? Ezo otandika ne ssente za Katonda wo mu buli kintu ky'ofuna. Everything that you receive, you first pick the portion of your God. Ssente ez'okubiri And then the second tandika category, okusevinga okuva kati. Leero ennaku z'omwezi lumu. begin saving with effect from today, the 1st of January. Omuntu yenna bw'anaakemebwanga n'akuwa omutwalo, tolya omutwalo gumalawo. If anyone is tempted to give you 10,000, don't consume all of it. Yawulako eza Katonda ko zaawe ziba mmeka? Set apart that portion for God. That is how Wangi? much? Abamu ng'amaloboozi tegavaayo. Aha. Lukumi lwe lwa Katonda wo. 1,000 for your God. Katolaba nga theory oyina mungi ku kimu eky'ekkumi. So do you see that you have a lot of theory concerning the tithe? Naye guli omwaka obadde okibwebwena. But the previous year you were consuming it. Guno gamba ntandika n'ezo ssente. This year say I'm beginning with that money. Okigezese. Test it and test it continuously. Lukumi lugyeko lwa Katonda wo. Take aside 1,000 for your God. Savings. Savings. Oli wa ddembe okusalawo muwendo ki ku kenda ezisigaddewo.
You are free to determine an amount from the remaining 9,000. ezo nazo zejjeko. And you also set that aside. Nazo oli waddembe okuggyako 1,000 You're also free to pick 1,000 from there. oba 1,500. Or 1,500. Kale katwaleko 1,500 mu saving. So let us take 1,500 for Saving saving. naye mutongoza okubeera nga naye muntu alya ku ssente zo. Saving or set it apart as a person who is consuming your money. Tusigazaawo mmeka? How much is remaining? Munyambeko? Sister gwe oyagala nnyo ssente nziraamu. Munyambeko mmeka? Kasanvu bitanu. Juzi omusajja bw'ataazi kuwa 7,500. wayomba nnyo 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 nnyo. When the husband never gave you that money the other day, you were quarreled so much. Ddirayo 500 Get 500 shillings nazo ziggyeko. and also take it away from Ogambe you. zino za kugaba. And you say this is just a donation. Obeere n'ensawo 3 And you have 3 different categories mutwalo gwa ssente. of your money of the Kigezese 10,000. okuva olwaleero. Test it from today. Oli kiweera obujulizi. You will testify of it. Wulira obugalo bw'ompadde ku magezi ge nkuwadde amangi bwe gato. Kitandike Begin it immediately. oba nnyingi Whether it is oba much ntono. or little. Omwaka tegutandise? Hasn't the year started? Munyambeko tegutandise? Hasn't the year started? Tandika ng'otereeza bwongo. Begin putting right your mindset. Ove mu bawoggana And you get out of those making noise. ogende mu bakola. And you move to those who Munaagenda are working. okuyita mu mwaka ogumalako bwe muti. As you go through the whole year to the end, Abawoggana bagenda kukomawo bawogganire omwaka. the noisemakers will come and make noise for the Naye new nga year. bw'omubuuza ki ky'okoze mu gwo? But when you ask them, what have you done throughout the year? Kuwoggana. Just making noise. Gwe togenda kubeeramu abo abawoggana. You will not be among those who make Ogenda kubeera noise. ng'olaga bibala. You will show the Gamba fruits. amen. Amen. Zingako Bible yo. Cover your Nga Bible. buwandiika kano. As you note down Sente this, tebazisaba. money isn't prayed for. Sente bakola nkole. Money is worked out. Baliwo abagamba There are those who say okuva leero nga lumu that from today the first, njagala kubeera mwesigwa I would like to be faithful mu bitundu ebyo bisatu. in those 3 categories. Ndatandika saving. I'll begin saving. Enjala ne bwekuluma saving aleme kubeera wuwo. Even if you're hungry, save so that it may not be at your place. Nabagamba I told you nalinga nkwata ssente I used to get hold of embala money. ekimu eky'ekkumi I count off the tithe, katugeze kya miliyoni maybe an example of 1 million, ne nkitwala ewo omusumba wange and I take it to my pastor. naye ng'ezange tewaliwo. But when my portion isn't Namba there, nina kinnondoola. and I would say, is there anything following Tithing me? angiraba ewezeewo. I see the tithe is there, Nze nga siinaawo. but I had nothing remaining. Guno omuzimu neetaaga ngukube guno ogulya ssente zange. I need to strike this demon that consumes my money. Kumbe nze nali omuzimu gwennyini ogulya ssente. Yet I was the demon consuming my money. Nga ngezaako okubeera omwesigwa okuŋŋaanya tithe. I would try to be faithful in collecting the tithe. Abooluganda Brethren, tuli basumba. we are pastors. Naye bwe tutateeka mu nkola principles za Bible tujja kusigala nga tuwoggana Bible egamba. But if we fail to put into action the biblical principles, we will remain making noise that the Bible says. Omutukuvu n'aŋŋamba Stephen ngenda kuwa omukisa. And then the Holy Spirit told me that, Stephen, I'm going Naye to bless tereeza you. kino. But put right this. Nyimiridde wano I stand here okuwa Katonda ekitiibwa. to glorify God. Bwe natandika eyo method eyo When I started working out that, tuwa Katonda ekitiibwa. we glorify God. Obugalo bwani bwange oba bwo? Neŋŋamba omukyala And I told my wife, neŋŋamba omukyala buli wife, ssente gy'ofuna every shilling you get, oba ntono oba nnene, whether it is a large eno amount ye or system small gye tugenda amount, okukozesa. this is the system we ought to follow.
katonda tumuwe ekitiibwa. We give glory to God. Akaseera kano mwe tuyise The previous time we've gone tusobola through, okugaa nti Mukama atugabiridde. we can proclaim and say the Lord has been our provider. Settinga mind yo mu kugaba. Set your mind on giving. Ojja kuba okugaba okuwadde emikutu egi. You will have given 2 channels to giving. Tithe. The tithe, N'obeera mwesiga eri Katonda wo. and you're faithful to your Ne ku God. ssente zino ez'okugaba. And also this money of Eyo giving, kyano yakubiri. that is a second channel. Omuntu bw'atajja gy'olina enjala ennuma n'omugamba thirina, ekigambo thirina tekiyita mu kamwako. Let not anyone come to you and say to you, I am hungry, and you say, I do not Pastor, have. n'ekizibu kya mitwalo 5. Pastor, I have a problem of 500,000. Kusimba omutwalo n'oweweera. I give you 10,000 and that is all. Nkumaze. I am done with that. Siriwo okumalawo bizibu byo. I am not there to accomplish Ndiwo your okukolako problems. kye nsobola. I am there to do what I can do. Weewale endowooza ya sirina. Avoid the mindset of I don't Ekiba have. kiyita kuteeka mu nkola. That is what we call putting Bwe into munaakola action. bwe mutyo, When you do like omwaka that, guno gugenda kubeerera gwa bibala. this year will be fruitful for you. Ngambye omwaka guno gugenda kubeerera gwa bibala. This year will be a fruitful year Abalala nga for badda wansi gw'ojjanga kudda waggulu. you. While others are coming down, you'll always move higher. Abalala nga balemerwa gwe togenda While kulemererwa. others are failing, you'll not be a failure. Kubanga osoose kugema. Because you've first immunized. Muyimirire Stand on your feet. tusabe omukisa, And we pray for a blessing, amagezi, wisdom, ngeri gye tugenda okukolamu ebintu. the way we will act this year. Katonda bampeera omukisa n'ebigambo ebyo. May the Lord bless you with those words. Gwe ayagala okulokoka, You who would like to get saved, ddamu ebigambo bino awo w'oli. confess these words where you are. Mukoole nti Yesu, Jesus, nkuwa obulamu bwange, I give you my life. neewaayo gy'oli. I surrender to you. Onompa omukisa omwaka guno. You bless me this year. Era olwaleero And today, ntandika omwaka omupya. I begin a new year. Mukama Lord, kulembera. lead me. Mu by'omwoyo nkulembera. Spiritually lead me. Mu by'omubiri nkulembera. Physically lead me. N'oŋŋamya mu by'ensimbi. Direct me concerning finances. Nyamba okubeera omwesigwa Help me to be faithful. ku bibereberye With the first fruit n'ebimu eby'ekkumi. and the tithes. Bw'onompa omukisa, When you bless me, nyamba nneme kuuguka lwa mukisa. help me not to be swayed by the blessing. Nyamba nneme kuuguka lwa mukisa. Help me not to be swayed by the blessing. Nyamba nkozesa omukisa Help me to use the blessing okwongera okutegeera. to continue knowing you. Ng'ozibiriza ku maaso go. With your eyes closed. Bayibuli egambye teweesigama magezi go. The Bible says that lean not on your understanding. Katonda atusaba ebibereberye. The Lord requires us to give in the first fruit. Kimanyi abamu ku mwe tokiwanga nako. I know some of you have never given it in. Bayibuli egambye teweesigama magezi go. But the Bible says that lean not on your Saamu understanding. Katonda ekitiibwa n'ebibereberye ebyo. Honor the Lord with your first fruit. Mwezi guno mubereberye. This first month, Katonda asobola okukusaba oba gwe osobola okweyama okumuwa ekibereberye ekyo. the Lord may require of you, or you can pledge to give him your first Gamba fruit. omusaala gwange ogw'omwaka guno ogusooka. And you tell him that my salary for this first month of the year, Mukama ngukuwadde. Lord, I give it to you. Ebirowoozo bijja kukubira onoobeerawo otya. The thoughts will come to you that how will you survive? Jjukira toliwo lwa musaala gwo. Remember, you're not surviving because of your salary. Maze emyezi nga tokola. You've spent months without working. Oliwo lwa Katonda. You are surviving by God's grace. Ogezese. Test him, Ensi eno tegenda kukalubirira. and the earth will not be hard for you. Hallelujah. Wanika emikono gyegyo mu maaso ga Katonda. Okola obweyamo obwo mu maaso ge. Okola obweyamo mu maaso ge. Katonda ow'ekisa, Katonda omulungi.
Mukama tukuyimusa watusobozesa tukuwa ekitiibwa tukuwa amatendo twagala okuwonga omwaka guno maaso go twagala okugamba nti oyinza byonna Mukama watuyisiza mu mwaka guli era okyatwongerayongerayo tuyambe okuteeka mu nkola principles zo meme yange tendereza Mukama mutima gwange sinze linnya lye wadde okufa tekwa kuyinza ne muntanda asigalanga ye Mukama ne muntanda
abeera waggulu asobola okukukolera ekkubo mu mwaka guno asobola okubeerera omusana Yesu tukuyimusa waggulu ennyo
tugezaako ne Mukama. Birako Yesu mungalo tuleko wansi. Ngabe tuli ku lunaku olusooka naddala mu mwezi guno ogw'olubereberye. We are in the first year, in the first month of the year. Agaluliza ebigambo bino byo byetaaga kuteeka mu nkola. And I thought about these words that we ought to put into action. Fulumya ebintu byonna by'otakyakozesa. Release out everything that you no longer use. Kuŋŋaanya engatto, ngoye, fulumya ebintu ebyo. Collect the shoes, the clothes, and all other things that you are no longer using. Nkiddamu. I re-echo this. Naffe kitugenda okukola. We are also going to do the same. Buli ky'otunuulira nga tokyakikozesa. Whatever you consider of no use to you, maze mwaka mulamba tokikozesa kirya. A full year it hasn't been in use. Fulumya. Take it out. Ebyo tebyetaaga kusaba. We don't need to pray about Genda ogwe that. mu ngeeyo zo zonna ozikebere bw'oti. Go and look through all your clothes Fulumya. and release out. Nkuwa ekyandikwa ku nsonga eyo kibikkule. I give you a scripture concerning the same. Kino Let us tekyetaaga open kusaba, them. kino kyetaaga genda kukola. We don't need to pray for this, but to act accordingly. Essula yino ya Ngero 11:24. Proverbs chapter 11, verse 24. Wabaawo asaasaanya ne yeeyongera nate kwala. Era wabaawo akodowala okusingawo ekigwana naye kireeta kwetaaga bwetaazi. One man gives freely, yet gains even more. Buli omu soma Another Ngero, withholds unduly, but comes to soma poverty. Ngero
11:24 gyesomere gisomere emmeeme eyo ogenda kulumba nnyumba yo. Read this verse to your soul. Wagambye watya n'eddoboozi ddene? One man freely gives, yet even gains more. Another withholds unduly, but becomes poverty. Genda ofulumye engoye zo, ngatto zo, ebintu by'otakyakozesa fulumya. Go and take out the clothes, shoes, and any other thing that you no longer use. Tokyayinawo siza kubanga byayingira byatuula, gwe kennyini tokyabikozesa ate tobyongerayo. You no longer have fresh breath because they are there sitting in your house and you can't get them out. Kyeddiremu omulundi ogwokubiri tuwulire wagambye watya? One man gives freely yet gains even more. Another withholds unduly but comes to poverty. Fulumya. Take out. Kino kigoba obukodomu gwe. This chases away stinginess in you. Watuyira n'oziira. You are filled up to capacity. Lijjo ntera ogamba abantu sika omukka ogukwatireyo. Usually I take people to breathe in and hold the breath. By the way, tulina omuntu atendeka ebintu ebyo by'obulamu bwaffe obw'omubiri. We have someone who trains us concerning the physical life. Bagiyita inner strength. Amaanyi okwe-strengtheninga mundaayo. Being strengthened inwardly. Akugamba wuuta omukka nga mungi nnyo. They tell you to take a heavy breath. Ogukwate. Hold the breath. Oleme kussa. And you don't breathe out. Kiyamba sisitimu ye y'omunda. That it helps your inner systems. Lwaki sibeekwatiramu eddakiika zino? Anti era kiyamba gwe. Wuuta omukka nga mungi ogenda gukwata. Tubale paka ku 10. You're going to breathe in a heavy breath, hold it for about 10. Ngenda kubaza ngalo, mami ekyo kimanyi tukikola awaka. I am going to count using the fingers. Kale wuuta, naye by the way teweeseera. Breathe in and do not limit yourself. Teweeseera. Don't give 1, little 2, to 3, yourself. start. Kwata. Oli omutima bwe guvudde mu kifo kyagwo. You see how your heart has left its position? Biyamba. It is of benefit. Abamu kufa obutakaddiwa ebyo bye tukolaakola. For some of us not to grow old, that is what we usually do. Tuddemu tusike ogusembayo. Let us take the Teweeseera breath se. again. Obungi bw'omukka bwe bulungi bwa amaanyi g'ofuna mundaayo. Ogogola misuwa gyo omutima gwo guva mu kifo kyagwo. Mu ngeri ennungi si ya bulwadde. This is for your good and it has no Ate batugamba disease it bw'oba can ota totalumbe. And we are told that if we are to breathe out, it shouldn't be at once. Bagamba guteere mu bitundutundu. They say that you do it in small bits. Kale, tuddemu tusike 1, 2, 3, start. Ebyo biyamba gwe tebiyamba nze. That is of benefit to you, not to me. Oli mu kugogola munda awaka kikozese. You're cleansing your inside, use it at home. Kati olengedde mu by'obulamu obw'omukka. So physically the breath, bw'oyingiza n'otofulumya. if you only breathe in and do not breathe out, Otuuka ekiseera ng'owulira otaawa. you reach a time and you feel you're fainting. Ne mu by'engoye bwe bityo bwe biri. And even concerning clothes, that's how Katonda it talina is. bwakuwa bipya There is no way God can give you new things kubanga waziira. because you are filled up. N'embya ssente bwe bityo bwe biri. So even financially, it's the same.
mbasabye mufulumye ebintu byonna bye mutakyakozesa. I request you to take out everything that you no longer use. Sigambye obimpe. I'm not saying that you give them to me. No. Nedda nange ngenda kufulumya. I'm also going to release out. Bw'oba tolina wa kubigaba then bireete wano tujja biteeka wano. Tulina ttiimu z'abantu ezifuluma okugenda okubuulira enjiri bajja bitwala. If you have nowhere to put them, then you can bring them at church. You have different teams that go out to minister. We shall give them to them and they give them out. Kyokubiri kye mbalekera ng'ekikolwa. Then the second act I give to you. Tugende mu ngero 3. We go to Proverbs chapter 3, verse 5. Na kino si kyakusabira. Even this we don't need to pray for Genda it. okiteeke mu nkola. Go and put it into action, Ogeziwale. that you may become more wise. Nange kye ngenda okukola. And I am also going to do the same. Ngero 3:5. Proverbs 3, verse 5. Weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna. So toweesigamanga kutegeera kwo ggwe. Trust in the Lord with all your heart and Mwatulenga lean mu not makubo on your go understanding. gonna. Kana anaaluŋŋamyanga olugendo lwo. Tobanga n'amagezi mu maaso go ggwe. Tya Mukama, va mu bubi. Ekyo kye kinaabeeranga obulamu eri ekkundi lyo n'obusomyo eri amagumba go. Ossengemu ekitiibwa Mukama n'ebintu byo n'ebibereberye ku bibala byo byonna. Amen. Wano wennyimira basaba ebibereberye byammwe. This is where I stand to request you for Ekyo your nange first kye ŋŋenda fruits. okukola. And that is what I'm also going to do. Gogola empewo. Cleanse the atmosphere. Fulumya ekibereberye kiweeyo eri Mukama. Take out the first fruit and give it to the Lord. Ojja kuba ofuuyidde You would have sprayed ebiwuka ebirya omwaka. the pests that consume the year. Naye gomba balaba nga mbasumba nga muva mu kitiibwa mudda mu kitiibwa. I desire to pastor you as you move from glory to glory. Naye gomba balaba nga mugaggawala ate nga muli beetowaze nnyo. I desire to see you becoming more wealthy yet very humble. Bw'onooteeka ebyo mu nkola, If you put all these into olina action, olukusa okuyimirira n'ogamba Mukama mpa omukisa nja kugukozesa bulungi. you have the permission to stand and say, Lord, bless me and I will use the blessing Pastor, well. bwe mpaayo omusaala gwange ogusooka kati n'abeerawo ntya? Pastor, if I give in my first salary, then how will I survive? Va mu kutegeera kuweesige Mukama. Get out of your understanding and trust in the Lord. Ajja kujjuza amawanika go gayiike ekyengera. He will fill your barns and they will pour down with the fruits. Ekyo ekigambo kyammwe kale eky'omwaka. That is your word for the year. Mukama bampeera omukisa. May the Lord bless you.